Katonda wa kisa nnyo bane eri obulamu bwaffe. Obudde bucya ku makya n'ajjayo enjuba n'eyaka akasana akawungezi bweto neddayo ewummule. Nsaba Katonda nga bw'avaayo mu sizoni zibweziti ez'obutonde ne mu bulamu bwaffe bwato bw'aba avaayo. Katonda aveeyo n'okumyansa, Katonda aveeyo n'okushanana, Katonda aveeyo n'okuyitimuka. Ebibala byo bikule nga bw'olaba akasana bwe kajja ku makya ne kabimeza, naawe ameze ebibyo nate otuuke mu kiseera eky'amakungula. Nsaba buli Katonda kye yateekako omukisa ekikyo akikuwe mu kaseera kano, akuyimuse, akunyweze, si bya mubiri byokka ne mu mwoyo akuyimuse, akuwe ku ssanyu ery'obulokozi, nga naye mu butuufu owulira wenyumiriza mu Katonda. Ebyenfuna abisanyuse, ebintu ebikwata waka abisanyuse, amaka ge agasanyuse, ku mirimu gyo akusanyuse, akuyise mu buli kisoomooza. Akaseera kano Katonda akukole bulungi, osobole okusanyuka, osobole omuweereza ng'oli musanyufu. Omanyi teri kintu kinyuma nga kuweereza Katonda ng'oli musanyufu. Kati ebibala bino ebimera bino biwulira essanyu nga bifuna akasana kano ak'ekigera. Bwentyo bwe nsaba Katonda naawe akukole, akuyise mu siteegi ezo zonna ez'okumakya, ez'omutuntu, ez'olweggulo, mu butuufu ddala ng'ogamba Katonda y'abadde nange, abeere naawe nange abeere nange. Mutaka wa Pilgrim ge gange. Grace Celebrations kujjaguza kisa, okubeera wano kisa, ebitonde bino kisa. Shalom, Mukama akumpangalize, Katonda akunsanyusize.